nakusomwezira 28 omwezi gwa kusatu omwaka 2013 juhuze ddala emyaka mukaga bukyanga amawanga abiri Uganda ne Kenya bafuna obutakanya ku kizinga kya Migingo ekiri mu nyanja Victoria. Migingo kizinga ekiweza obuwanvu bwa square mita 12 oba ekitundu kya eka nga kiri ku nsalo Uganda bwe yawukanira ne Kenya. Amawanga gombiri gaali gakayanira ekizinga kino nga buli omu agamba nti ekizinga kikye. Wabula omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavaayo okumalawo embeeranye zino n'asalawo nti ekizinga kino kiri Kenya wabula n'alabula abavubi okuva e Kenya obutavubira mu mazzi ga Uganda.